Mbwenu kati kino tukize kiki ekisoose kugutema omuteeko? Guno njaye ebadde fayinolo eyokukola ki? Ye gwakwatwa obusungu era agutema n'agubakuba, kyonka tasalangako, tugusalangako, kasooka agutema, abawa obudde ne bakola kino, bavaawo, ye n'akola byakola. Mbwenu kino ekyakoze sikimanyi, obusungu kibukulaga ngaobusungu bungi, kubanga entalo zino zibadde wano z'Abanyoro, babadde bajja enkya n'egulo nga baagala omuto ogwo, baagala Nyakayima, kubanga okuva olubebere n'endagaano y'omuto ogwo twali babiri, omukadde nanze. Entebe nga bwe ngenda mu ntebe z'ensi yonna, weyangamba ngu nze nagirira ensi yonna. Kati wano nange nsigawo vice wange ng'akumye ki? Akumye Obuganda. Kyabadde akoze era kiraza ali alizi eggwanga lyonna n'alireeta n'alisuza. Kati bw'aba alisuziza Obuganda bwonna, sawa eno n'agamba nti ntadde, ekinaddako kiki? Kati ningira obusungu obwo alabye enkayana, era bakugamba ne Nyakayima okusooka okuva oluberebere Nyakayima okugenda kwe yabula bubuzi. Kati yakuloosezza? Okundoosa kwange n'obunzize nze buli kimu kyonna mba nkikola ki, buli kimu kyonna nga nkimanyi, kubanga bwanze nandaga okulongoosa nindongoosa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.